yawe na yate bana basumba mikwano je bawedde mu Yesu olwo musumba senyonga owoku sat rebi kambo biwayogedde noyisa ku mpewo ng'olaga oli musumba mutuukirivu fine oli mutuukirivu gwe tojja kufa wakola endagaano ne Katonda. Yes. Musumba senyonga tumanyi naawe olina date zozozookula. Yes. Tumanyi Pastor Shonga tumanyi ebimuliko byozookolanga gwe wagule motoka Pastor Shonga yasiranira mu buweereza yadduka n'okudduka mu Uganda n'agezaako n'obuweereza e Kenya twasirika. Byonna byonna bize ozobikola waliwo ne baganda bo bali bubi babonaabona ne maama wo yakulema okuzimbira ennyumba ali bubi. Pointi eriwo eti Pastor Senyonga ogambye ogenda kulabirira abaana omusumba yiga baalese Pastor Senyonga sooka olabira naye basooka oleka mukyalo naawe bogenza ozaalazaala kalerwe sooka olabirira abo jonioko gyolabira aba musumba yiga naye nkutegeeza Pastor yiga n'abaana be tayina buyambi bwakwetaagako tayina kyakwagalako n'ekimu nga bwozze nga tomuyambe magana ka tomuyamba kubalesa akoze buli kimu kijja kuba kigenda bulungi mu maaso obuyambi bwo bukwata obwe baganda bo bewaleke mutukula baganda bo n'abaana bozozaala kale nabo genda obayambe lwaki oyamba abamuno nga nawe olina abyetaaga obuyambi. Pastor Senyonga mbadde nsaba wesonyiwe Pastor Yiga obajjukira ebintu bye waŋŋamba okukola ne recordings ezirina sigenda ziwa banamawulire olw'okuuma ekitiibwa kyo ng'omusumba omutuukirivu ow'amazima gw'atali nabbi wa bulimba ate nga tukumanyi kati wali ondikodingira ki njogere ebintu ebitaliiyo wali opanga ki njogere ku musumba wange taata wange omuntu amenti nze is my mentor is my father ntuuka omwogerako kubanga omanyi banda ku TV mmanyikiddwa onzikyeyompe gwompe motoka nze mwoze olredi nine motoka musumba yakimpa kati ate gwotuuka otya okuŋŋamba ompe motoka ompe ettaka e Kampala ompange nveyo ku kituuti kyo njogere ebintu by'obulimba Pastor Yiga bw'alina omusota simanyi bw'alina amagi nveyo nti ndi mutabani we bakube engalo mu kyaki ndabigana mbadde nsaba rikodingi gye nakurikodinga sijja giwa bannamawulire naye koona agende ewala ŋŋenda bita. God bless you. Musumba Senyonga tukumanyi bulungi nze ndi we Masaka nawe oli we Masaka bw'oyogera nti musumba Yiga si mutuufu oba gwe ng'oli mutuufu ng'okama tobihore naye nga n'ewammwe gyewakulira ku bukojja wakyaliyo amasabo ewamweruka kojja wo mweruka maama wo musawo maama wo musawo ye muzumba bano bebayita ba medical naye kojja wo alina essabo wewakulira teri mutuukirivu wano tuli banyiivu nnyo Senyonga si gwe mutuukirivu fenna tugenda kugenda mu ttaka lwaki buli muntu avuddeyo ku gwayiga. Maliriza ŋŋamba bweti nkoowoola abasumba mu ggwanga lyonna mujje mulage obutali bumativu olw'omusumba Senyonga okuswaza ekitiibwa ky'abasumba n'omusawo omuganda mama Fina n'avaayo n'atuusa omulanga gwe n'akootinga Senyonga byakoze bananga basumba nkoowoola mu ggwanga lyonna n'abasumba bakyali ebweru mujje musumba Yiga ng'akyaliwo mutuuse obutali bumativu bwammwe eri eggwanga tukoowoola Pulezidenti Museveni vaayo okome ku musajja wo agamba gwe yamutuma gwamukozesa so atufuukidde kizibu avuma Pasita Bugembe avuma Pasita Bukingo amufuukidde kirala era musumba Yiga yalagula n'agamba kavudde ku Pasita musumba Yiga nga yakava mukomera yajjukiramu Pasita Bukingo yakugamba ku kilipu n'agamba musumba Bukingo mulabe waffe ali omu so teweeyibaala Pastor Senyonga teweeyibaala totulina fenna ekyokubiri nga maliriza Pastor Senyonga mukwano gwange ntuusa woningi yange ku gwe omulimu gw'ogenda maaso ng'okola ogenda opanga abantu osasulasasula abantu okujja okubako webalumiriza ng'obujulizi obumu ku musumba Yiga simanyi abaana simanyi abakyala munnange komaawo kubanga abamu b'otuukiridde batuukiridde tebasobodde ku mulundi guno kukolera ssente baazigaanye. Maliriza ŋŋamba bwe nti Pastor Senyonga abasumba baleke waliyo abasawo abaganda fa ku abo banange twajja
okulokola abantu tetwajja kumenyaamenya na kuyuza abantu tuli muntu omu mu buweereza era wetukungula tuzza wamu so tulwanyise musawo muganda bona neesimba mugenda kutakiribwa maliriza ngamba bwe nti nti Ssenyonga bakuyiga abaana baayiga tosobola balabirira yiga alina engeri gy'asobola okulabirira ate alina famire ate alina ekika yiga tomuyita munaku toyita nti ekika kye kinaku ekyo kye njagala okugamba Pastor Ssenyonga waggwanga ki wano e Buganda omuntu bwe yafanga edda abantu bajjanga ne bakungubaga naye oyo omulokole ddala tasobola nakujja n'akungubagira wamu ne banne waggwanga ki oyo oyo omusezi n'abalogo bamusinga ebyange wasigala ng'alemezaamu muzaako ki musumba Ssenyonga bw'onoddamu okulemera ku musumba Jjengo oba n'ogezako okwatakinga omusumba waabi n'abasumba bave ku kabe pastanewaaba buraga rondi muleke pasita kakande muleke pasita Bugingo mwesonyiwe n'abaana bamusumba yiga baveeko kubanga tobamanyi oli out of family mind your family byensonyiwe bw'onoogenda ewala tugenda kukwata musumba Ssenyonga muganda waffe